Omulimu guno gwa buweereza ekyokusonda ensimbi n'ebirala biwagira ttiimu kyekimu ku buweereza obwo. Emipiira gy'amasaza buweereza, it's an industry, kubanga mulimu abaana abazannya omupiira guno. Abaana abo tubazuulamu talanta nga bwe tukimanyi ffenna nti abaana bonna abazanyidde emipiira mu masaza bwotuna ttiimu y'eggwanga kati nga bweriwo kati eya Uganda ebitundu 6 buli 100 basambirako omusaza, era ne kapiteeni wa ttiimu kati eya Uganda Cranes yali musaza. Naye Kyaggwe sikyajjukira bulungi naye yali mu masaza. Tugamba tuli kubuweereza ekintu kigazi. Abaana bano ng'ojja okubajjamu talanta abakusamba ate mulimu kubanga basasulwa. Waliwo omulimu n'abakulembeze ku mitendera, otufuna omuntu anabeera ku mulyango okuŋŋanya ssente, ogwo mulimu. Olaba nti kintu kigazi eky'emipiira gy'amasaza kya buweereza. Ekirala, emipiira gy'amasaza gino gituyamba nnyo. Mutabani waffe olwo bw'akira ku makya n'agenda n'adduka emisinde nga yeegezaamu mu training, ne bagenda osamba akapiira, kibajja ku bintu bingi nnyo ebirala ebyalikonzibiza obulamu bwabwe mu maaso, okwenyigira mu byo ebiragalagala, okwenyigira mu bumenyi bw'amateeka, okwenyigira mu bikolwa ebisaasaanya mukenenya. Olaba amasaza obweza bulimu, olaba nti gyetuwangalira eno abavubuka alibadde benyigira mu biringa ebyo bagenda kulinnya loole egenda kukwatira mupiira, berimu okwewagira mu bintu ebireeta obuzibu bwonna bwonna bwe butyo. Kale njagadde bategeeza nti emipiira gy'amasaza buweereza bugazi, era ffenna abagirimu, abagyegattiddemu, abasamba, abawagira, abakulembeze bongera amaanyi mu nteekateeka eno. Era njagala okubakubiriza nti bw'oba owagira emipiira gy'amasaza manya nti owagira obutebenkevu ku kyalo gy'ova, manya nti owagira obukulembeze okukula mu kitundu ky'ekyesaza, manya nti owagira talanta y'omwana, manya nti owadde omwana asabwa omulimu ne famire ye, manya nti tukulaakulanya bwasse Buganda mu bitundu gye tuva. Ensonga y'emipiira gy'amasaza nga zittala mu ngeri eyo. Njagala okukubiriza bannakyaggwe, ndabye n'ow'eggombolola Kaluga, mukwano gwange Weteriyani Vincent Matoto naye watuukidde n'abalala. Njagala okubakiriza bannakyaggwe mujje muwagire ttiimu yaffe. Yajja okwebaza mu abali wano twagire ttiimu yaffe nga tugenda mu kisaawe gyegenda okusambira, nga tukuba enduulu ez'akaleekereeke, tuwagire tuleete ensimbi ng'abazireesi. Maama ow'emyaka 9 simanyi obutebunambala ogenda omubuuzaako, naye ekigambo kikulu gyekyo. Kakati kamu n'ekitundu nga wagira ttiimu yeyo Kyaggwe. Omutabani wange oli agusamba waddeyo 5, olabira ddala nti ebirina bisimbire mu kitabo ekitukuvu. Omukyala yagambye kampeeyo eppeesa
walisinaki ogw'omutima gwa okunyonyola. Njagala tuwagire nga tuwayo ebintu ebikalu. Team manager manyi mu COVID wawayo n'essomero lyo nga gitukolera buli kimu. Omukulu n'awaayo emmere namuganja ate emmere COVID yamusome baganye gakulemere katugirye abaana basamba akapiira. Tuweyo kyonna kyetukola kyetulina mumanyi mpeera mitendera nga tuli mu kibinja mpayo obukadde 5 naye obukadde bwange 5 akamu ekitundu nkaweerawo era omuyambi wange nsaba akawo omuwanika nze nako olugenda ku kkoota nempayo ki akakadde era Simon amanyi gyentuula oba omukulu oli nga akanona olugenda ku ssemu nempayo akakadde oluwa ku fayino nemba akakadde kamu n'ekitundu ewera 5 akati awo team manager 5 okugyayo omanye engeri gyokola akamu n'ekitundu kaako kafunye mubuliwo nga tuli mu kibinja olugenda ku kkoota akamu nga kukola ki semi akamu fayino kamu kitundu emirimu mingi nnyo ab'Emmengo mwanyi terimba tugenda kuŋŋaanya omusaayi twagala kugema bantu ate kino nakiri alina ettiimu era team manager w'erinnya Robert Kiwanuka agikwasa ng'akulonze naye era ye atawaana ebyo nakyo nakiri. Njagala nnyo okumwebaza njagala okwebazaawo ekitiibwa Elijah Bugeresi olw'okuyimirira mu nsonga eno n'owagira bonna bewalonda bakwasa obuvunaanyizibwa. Njagala okwebaza ab'amagombolola abavuddeyo ne bawayo akakadde kamu kamu oyinza okubeera olwegombolola eyakayingira waaze nako ng'oyaleseeko 5 n'enkaaga. Njagala okwebaza ab'amagombolola awo kiragira ddala nti no ttiimu tugikwasizza abantu. Njagala okwebaza abakulembeze ba ttiimu eno kinoomu olw'okuba nti nno abaana 9/100 abazannya mu mipiira gino b'Ekyaggwe n'abalambika naye w'Ekyaggwe ekyo nno kirimu enkizo y'amaanyi era twagamba mu nteekateeka yaffe twakiteeka mu polisi nti ettiimu erina okubayo n'abaana abazaalibwa mu ssaza eryo ettengetenge eriwerako okusinga abantu bonna nga bacupa bava bweru. Ono omwana ow'Ekyaggwe baba bawaliddwadde mutwe oba nywedde malwa oba neekoyedde ebyalo byebafe oluli neekoyedde nyadde malwa nendwadde mutwe wankyayira ki ateekawo okugulu wate bakole ki babukuuleko kubanga abava mu kitundu kyaffe kyennyini. Njagadde nnyo emmeera eyo eriwo. Kaakano Kyaggwe abaana baffe abagenda okusamba sizoni eno ebitundu 9 ku buli 100 baana ba Kyaggwe kituwadde nnyo enkizo okulaba nti tusamba omupiira mu buzibu mukusoomoozebwa kubanga abaana betugenda okusambisa era betusambisa balina omwoyo gwa Kyaggwe basamba nga tebafudde ku bisimbi. Twagala okwebaza olukiiko olwalengera ekiiko ekyo manija we balimwebali ddala n'olukiiko olumukubeko omugabo omukulu ate era ne batakomaawo ne technical committee ekulirwa head coach mwana waffe muzzukulu w'amazigo wa Mpindi era namugambye omusaza ekikwati omwaka guno fetwagalanga oba tutya amawe katikkiro fetulwana kutwalanga si kutuuka kusente bagatwagalanga ekituuzizza wano oba obudde butya bukye tolenga twegattirawo tusabe ekikopo naye nga naffe tutaddemu amaanyi gaffe. Olwaleero lwakusonda nsimbi ez'okuyamba ku ttiimu yaffe eya Kyaggwe ng'omubaka wa palamenti era atwala abantu be Nakifuma tugenda tutandika n'akakadde kamu olwa ttiimu yaffe eya Kyaggwe. Nja kunoonyayo emitwalo 5 mu mwezi guno ngiweeyo badde nsobola kuwa 3 naye gye mbalabyeko ngenda kutandika okulinyisa ku muwendo amategeko yansiga neyange naye mukadde yabadde azze okunkyali
asalirako abeereyo Mwongere bwe nayogedde ku by'omupiira nagamba banayize ku mupiira gw'Ekyaggwe nfiirawo yakutte mu nsawo n'ajjamu emitwalo 10 omukyala yenna Lubega Oliver Kizza abeera mu Mwongere emitwalo 10 n'agimpa era gino gyendeese naye naffe ekitongole ky'abakyala tweyama tugenda kuleeta emitwalo 5. So olunaku lwa leero sitambudde bulungi naye tambudde ne $10 leero genda kuteeka okwoleke ate lwakuba nti ekonomi si nnungi so sekiboogo bamanyi era olwolukulu nagayo omusajja naye munzikirize ndete 10 leero fonnaawo oba olina bagamba naleeta 195 naye bagamba nja kukumisaamu Yetabye tukwebaza olw'ebyo byonna by'oteekamu ttiimu eyimirira ku nze ebirungi okugisinga ne bwenvaayo ne nga nti ntaddemu kino oluusi nsigala era nzaagyetisse naye lwatali waliwo bannaffe bonna ab'ekitiibwa Katongole mwami Simon Sekankya abambeerako buli kadde ttiimu ekola etya mukama waffe tukusaba batwebalize bonna ba Friends of Kyaggwe abatubeerawo sizoni ewedde kumpi twakuŋŋaanya $3.6 nga tulina omukulu mwaka naye twakosa kumpi $6.8 nga mulimu n'owekitiibwa kye ne Honorable Sulaiman Kiwanuka bonna bannakyaggwe abajja ne batukwatirako naye oyo teyakoma kutukwatirako lwera tuletedde $10 naye ate yajjanga nayo emipiira enjeru mukama waffe ne Agathe tusanyusa okukwebaza ekitiibwa omwanika ye mweba mpisirawo kano nja kuyita mu Ssekiboobo tukutuuseko ebbaluwa tukunge bannakyaggwe nga njagala nze kindi ku mutima njagala kufuna emmotoka eya posita nayaffe yasaza kuba nagendako mu booni agingamba obukadde 17 naye ne bangamba niwoolekako obukadde 10 tusobola ogikuwa entandika ozikozesa emuyita mpolampola so mukama wange Ssekiboobo awo bwe natuuka nagenda mu booni nja kuwandiikira tukunge bannakyaggwe tukuŋŋaanye ssente kijja kutuyambako nnyo kubeera nti no ekiseera kino kyokuba tutali mu mupiira emmotoka ejja kubanga eriita ssente kituyambeko okukendeeza ku musaasaanyi okubeera nga buli dakika tukwata n'omusawo sebo Ssekiboobo jakusaana obuwombeefu ekintu ekyo omwaka ogujja omwezi gwa January tukitandikeko tukunge bannakyaggwe obukadde 17 tujja buweza ye bangamba naye tunaaba tuwezezaawo obukadde 10 basobola okutukwasa emmotoka ne basigaza kaadi sebo kyekyo ekintu kyange ekinjagala nga mu bukulembeze bwange ng'owumule nga waliwo entuuseeko presentinga ebivudde mu launch ya Kyaggwe on behalf of finance department ya Kyaggwe football team nga olunaku olwaleero mu ssente ez'obweyamo zepita pledges tusuubiziddwa obukadde 33,400 obukadde 33,400 zezibadde mu pledges oba obweyamo tufunye cash cash agenze mu banka directly zoyita direct deposits emitwalo 20 netufuna check emu ya mitwalo 5 netufuna $12,200 mu bufutifuti tukuŋŋaanyiza $12,000 n'emitwalo 7,400 nga zonna tuzikonvatinze neza Uganda shillings olunaku olwaleero n'enzanyo n'eyanze omugatte cash ne pledges cash ne pledges